Okay, ori ku Ugandan lifestyle, we bali nyo kwa ngo tugoberera, mze waso Emmanuel, mulu ntia mikono jefe jimisinzira mwena, babuzi zako, unakuluwa lero, tamri deke no mu Calvin Ridge Kayanja, Immigrant Services wa Calvin Ridge Kayaz, President wa abana wankuba cheyo, na dala abali wala, Nolecho, tuzo kubanga tu nyumiamu kuna ye, yunio na kukutisiwa kwa nafa Waddles Construction, kuziro msangu, mnana mnana chilena mnya, Nsambu mwemu, chenda mutama. Kari, Calvin ni mkwane liza? Naami, nsanyi sokula kwa. Tiba depanga dene nyo? Nimo sanyi fu. Mbucha karati netanika. Kukunda mwa kula vikana te, kwa kanda lifestyle. Okay. Abalabi wafe mwebali nyo. Ate ila njagala no kweba ze nyo. Abasa, hivyo vyo na, yetuwa kira mkola. Mkola cha amani. Okay. Kutuwa hude na matu ne mwuliza. Ate ila nemute kira, nsonga nga tuzitaniza. Okay. Ati, ogena kutu lake no karono nyo. Nsonga za tuzikanya bulunje nyo. Kakati Calvin. Yes sir. Nsonga yange soka. Njaka la tutanikileko ku nsonga za abana. Ogena soko la mbule mkatini nyo. Kukuda kwa abana. The issue ya registration yenu. Lati government ya kalubiza nyo registration. Luwacha mitubidi kui meru kuka. Abana yemeo tebazitegira. Tebaswa bi accessinga. Embassy ya Uganda. Mugwanga ya Saudi Arabia. Twajiwandi kila kunsonge. Okay. Ntibaganda bafe tebaina emails. Ne system je bakozesa tebajitegeera. Ne tubasaba babagondezeemu mu nkole nyangu. Okay. Batekewo WhatsApp abantu bano kwe basobola okugenda nga bali reportinga mu ngeri ennyangu. Abakulu twabawandiikira ekiwandiiko era ne tubasaba. Okay. Ne tubanyonyola n'abantu be baweereza links ezo nti tebazitegeera. Tebabitegeera. N'abalala tebaasoma naye nga beetaaga okuddeeka. Twabaweereza ebbaluwa era ngenda kuwaako kopi. Okay. Twabanyonyola ebintu bingi era ne tuba advisinga n'okuba advisinga. Engeri gye bayinza okuregisteringamu oba okuleeta enkola esobola okuregisteringa buli omu. Eyamangu. Eyamangu. Mbagamba ne tubanyonyola ne ku bikiwandiiko ekyo nti kyetaaga kubeera mu Luwalabu. Okay. Kuba abavunaanyizibwa ku bakyala bano abawangaalira mu mawanga g'Abawalabu. Bawalabu. Okay. Oluzungu tebalumanyi. Ate era ekiwandiiko kino tekyetaaga na kubeera ky'abana Uganda mu mawanga gano. Kyetaaga kubeera ky'ababoosi baabwe. Oba ofisi ezo ezibavunaanyizibwako. Okay. Twaba advising anti kati bw'owandiika ekiwandiiko ne kibeera mu Luganda oba mu Luzungu. Omuwalabu alina passport y'omwana oyo alina omukolera exit visa amuvunaanyizibwako. Abatategedde olwo oba tolina ky'okoze. Okay. Naye ng'ensonga eyo abakulu twabawandiikira era ne batulaga nti n'ebbaluwa yaffe bagirisiivinze. Baberedde okukyusaamuko ebintu byanguwe. Well, nga bw'omanyi nti tetuyinza tuwandiika ne tusaba. Okay. Abakulu be bakama baffe bwe nabo bwennyini bwe banaakizuula nti kye twabannyonnyola ddala kituufu bajja kukyusaamu. Okay. Kuba toyinza kuwandiikira bakadaama nti abaagala okudda eka ekiwandiiko kye kino naye nga waliwo abo bavunaanyizibwako n'abayina documents zaabwe baana bangi nga bali stranded naye nga tebamanyi na passport number zaabwe tamayina weri bangi nga ne baboosi baabwe baagala badde ewaka naye nga tebawuliranga communication yonna eyeetaaga okubuulira ensonga eyeetaaga okugamba nti abantu abo tulinawo enteekateeka ze woofiisi ezibavunaanyizibwako ate era beba saponsa baabwe. If I'm to ask something else. Yes sir. Bunafuchi obunafu okubanga government. Eri very sluggish. Bana sonyo chikoze chigambe cha sluggish kokubira ngo soba nyo. Lwachi government abana bano basubira kubanga ba mugaserye kuwanga. Lwachi ensonga zabe zikwati kwa coach sagirize. Lwachi tuna manyi gamala mweweyo. Kuzibuchi. Ekirungi nti ebintu bino bantu banja bagenda babira banga bwe tubiraba. Olwaleero bankuba kyeyo bakontributinga kinene. Nze badde mu karantini yenu. Ku nkulaakulana y'eggwanga Uganda. Ndawooza bojjako tuwalizimu be bakwata ekyokubiri mu bintu ebikyasinze okuyingiza omusolo mu ggwanga lya Uganda. Yes. Naye mazima ddala kikwewuunyisa nti abaana basibirwa wabweru w'embase. Olw'embase okubeera nga teyina capacity eyaccommodating abannayuganda bagenda mu nsi eyo. N'okwata abaana n'ogamba nti bagenda mu ggwanga lya Saudi Arabia oba ggwanga kino obakkiriza. Naye nga n'embase yennyini erina okubafaako togyongedde capacity erina kulabirira bantu bano. Okay.
neberanga embassy tesobola ku accommodating oba kuteekawo mbeera esobola kusobozesa abana Uganda abo nga bafunye obuzibu kusulamu. Olwaleero mu vidiyo buvaayo buswaze eggwanga nga bana Uganda bali ku embassy basula ku miti wabweru, basula ku miti, balya mu kasasiro, basula ku mulyango gw'embassy naye nga abalya ssente zandibadde zitegekera abana Uganda ku mawanga bali wano. Wano embassy nayo kyekola olwaleero ekikola ekyokubaggalira ebweru nti kyeyina okukola tebasuzeewo. Ebaliiseeki ebasuzeewa terina ky'oba omanya nti abaana babadde stranded emyezi kati esatu nga tebafuluma eriyo kati abali ku embassy nga balwadde bali eyo nga bo ali abali embuto kati embassy naye eri bweti tekyalina weeteeka bantu. Abakulu abalya ssente z'abankuba kyeyo temuvaayo buvi kugamba nti bakontributi nze bwe bati nti bayingiza bwe bati mu ggwanga ne twagala muveeyo nti ddala kye bayingiza naffe tulina kye tubaddizaayo kye tubategekedde. Waliwo ennaku za karantini zino zira abantu badde babonaabona statistics mbali kyogendako ku banka enfunda ez'enjawulo naye okimanyi nti abazadde abalina abaana abali ebweru abakuba ekyeyo bye babadde bali obulungi. Abooluganda badde balina abantu bye badde bali obuki obulungi buli banka olina abantu badde bakola withdraw naye ng'olomusanga ayinako dira mu bisatu nga zosanga bali ku layini z'obwobwobwapiramidi bankuba kyeyo bakola kinene eri eggwanga Uganda n'omukulembeze w'eggwanga yakyogera lwatu ng'oggyeko ebyobulambuzi bakwata kyakubiri naye tebafiibiddwako. Olwaleero bana Uganda baggalira ebweru ku embassy ne basula wabweru lwaki mbu embassy teyina kapasite embassy yajjudde lwaki ddala ddala tewabeerawo ssente z'ebigwa bitalaze eri nkuba kyeyo nga wano bwe mwateekawo quarantine centers nga bwe mwateekawo amalwaliro nga bwe mwateekawo ebiki n'emitala w'amayanja ne bibeerayo olwaleero abaana ekibaggaliza ebweru ku embassy nti baba suspecting okuba nti balina covid bajja kuleeta ekirwadde munda naye ssente ezikebera covid ziri meka olaba mukebera wano abantu abayingira ebava ebweru ne bayingira wano ku boda ne bayingira wano simanyi taxi drivers ne babakebera ku ssente z'eggwanga Uganda lwaki embassies temuziwa ssente kuba nti zisobola okulabirira abantu abo olwaleero abaana babaggalira ebweru mbu tetulina ssente zibakebera covid kubanga nayogedde n'abakulu ne mbagamba bwe baba bagamba nti abaana abo abali ku mulyango gw'embassy balwadde ba corona oba baba suspectinga lwaki tebabakebera okubakebeza kyetaagisa ki abaana abo ssente bwe bazikolaganyirwamu ye gavumenti eno kuba mwana bw'akwata omusaala n'agukola abaana basoma famire ekyuka omwana oyo azimba ebyo byonna bikulaakulanya gavumenti naye gavumenti yeesuuliddeyo gwa naggamba ku bulamu bwabwe abaana abo abasinga okubafunamu ye gavumenti sina makampani gabatwala bweru ekisinga okufuna mu baana abo ye gavumenti ku makampani gano amakampani gakoze eki amakampani esaawa eno nabo bennyini tebalina kye bakoze era ate nga be bandibadde abasaale ennyo mu nsonga eno eyokulaba nti abannayuganda bafiibwako essaawa eno gye bali tulina baganda baffe bangi abali ku deportation centers okimanyi nti eriyo abaana abali embuto abalala batuuse kuzaalirayo muganda waffe masse yazaalidde ku deportation center yali lubuto emyezi mwenda ne gituuka ali stak kampani zisirise busirise zisobola kwogera nti n'abakkirayo nti baffe abali ebweru beetaaga kudda neewuunyiza Uganda okusooka okujja abantu eri nga teyinza kumanya nti bano abantu baayo abali wane saudi baana bawala abaagenda okukola obwayaaya abatalina bwe bali be bandisoose okuba nti bakonsidalinga tulina baganda baffe abali ku deportation centers ezo olwaleero omwana yazaaliddeyo omwana era tumupositinze lwaki n'abalala bali mbuto bagenda kuzaalira eyo abalala balwadde abalala baatabuka emitwe kampani ezabatwala zisirise busirise tezisobola nakukola kintu kyonna gamba nti abantu be twatwala ebweru beetaaga kudda kuba abo abantu bali mu system bulungi nnyo era baagenda ebweru nga gavumenti yebakkiriza ate n'embeera yaabwe bagimanyi gw'omanyi omuntu okubeera ku deportation center mu kkomera emyezi munaana kyekitegeeza
Jiba mingi ngo gwe omuntu no gamanti agendo kusoko okudda ave mu Europe. Twabalabi abeli bungereza twahuzi nsale sali ya fulumi. Kati ave bungereza ne basoka bakadama abali ya Saudi. Bamanyi government eno kadama chaitamu obo omuntu akola mudungu. Bangami kati sama mungu. Waliola vyeyo video yona eva mu Europe ntio no muntu abona abona. Kizira baba wa. Na yegwe no soka abantu bo mu Europe mbuwe wa basoka bakadama okudda wano. Jota la banga video yonampio na ya kusituiti. Government yeno yali imbie nyo. Teyate gede. Muntuchi aina kusoka kudawano. Basose bantu bawe bagenda kwe ya gala. Bagenda mu conferences. Bagenda kusoma. Ataba somera kumusoro kwe guanga. Be basose mu guanga. Aba abana be mwarese Saudi. Nemutaba consideringa kusoka kudawano. Abali ku deportation centers. Na abali embuta abagwe daru. Abali ku embassy abajudeyo. Ngorwalere mbasa tacha ina newe sabapia. Abo bebana baino kusoko okudda wano kuba bebabonya abonyeze bwe saa weno bebayita mu bulumi atenga bagendera kukolerera gwanga lino. Nkufuna bulungi nyo. Government Yesu ulideyo nyo gwana gamba ku nsonge. Obutafa ku bana. Omusoro baguwana nenga bankuba kyote babatekedde tekedde. Abantu ne babulwa na accommodation. Kalinyara. Iyo na hotel je bayinza gamanti ene liwo for emergency. Njagala kufinalize. Njagala kufinalize na kushiku nsonge eno nga bantu jivako. Kati olokuba nti bana Uganda banafe te bafiriddwa ko. Abazu ababarabu abo batulooleza akibbo. Abawarabu bala bero bana Uganda nga bali awo nga abasiru. Je tugenda kati government za bitenze tulooleza aki. Kubanga kati omwana alabikira atya ku embassy nga ali awo asula awo embassy weeri. Tebagenda tuimiriza. Lwaki embassy tezifuna hotels? Nibagamba nti basule mu hotel. Government ya Uganda yetaaga ky'okupangisiza abaana abasula kuma ku embassy bweru hotel. Government ya Uganda yetaaga ki okola emergency plans eri bana Uganda abali stranded ku lwa COVID-19 e Saudi ne mawanga gaba walabu sente ezo babaziweereza wano. Lwaki muzi praisinga nnyo era ne musimo ku bantu balina kye bakontributing eri eggwanga. Lwaki mu kaseera akazibu temuddiza bantu. Olwaliro mwe mwetekedde tekedde buli kimu kyonna buli kimu ne mwewana ensako ne mwewana biki byonna n'allowances naye ng'abantu abakolanga akalogonye abantu abatulugunyizibwa okubanga bakontributinga ku nkulaakulana y'eggwanga tebalowoolezebwako. Kadaama ali bweru alajana nali ngenda kuwa nnyo gavumenti eno credit bwe yandisoose okujjayo bakadaama. Naye n'okwata abantu bali mu Europe gy'otalabangako wadde video yonna nti ono abonaabona mbu basooke abantu ababadde batulugunyizibwa ebbanga eddene wano. Ekyo tekiri feya, tetuli basanyufu nakyo, kikolwa kyakulaga nti mufa ku baana bammwe baagenda kusoma ng'ate ne sente zibasomesa za gavumenti eno abazikola bakadaama ne basekadaama bali mu mawanga ag'enjawulo bo temubatunuulidde abaadaajana okuvedda kubanga baalaajananga. Baalaajanye ebbanga ddene nnyo. Parliament yakwata kote sene nezi waba baka bagende batunuulire mawanga gaba walabu. Nga tebagendanga mu Europe gye basoose kujja bantu. Waliyo balabyeyo? Sebye bikola tetusobola kubitunuulira butunuulizi. Abantu abazze babonaabona ebbanga ddene babamanyi. Bali ku deportation centers abaana batuuse na kuzaalirayo baana bamanyi oyo. Abasajja abo bamanyi omwana. Kyayitamu okubanga ali mu ddungu eyo ali mu kkomera okuba nti azaalirayo omwana. Nimutamu consideringa. Enyo nizireta baana bammwe tetuli basanyufu basajja mmwe. Kambuze kirale kisembayo. Kanono okukyabaana okuzaala obudde kyogerako nnyo. Omwana kati nga mase yazadde. Bwazaala omwana. Omwana ewaani. Amase yagenda n'olubuto. Yagenda n'olubuto. Si ye muna Uganda yekka asoose okugenda n'olubuto. N'abalala bangi list tugirina. Era bwe muba mujagala tujja kugibawa. Abaana abali embuto bangi. Tebaba wabya kulya. Tebaba isanga bakyala bali mu mbeera nzito. Babonyaabonyezi babalina kuddaka. Neno owulira nti bakonsidalize bantu ba mu Europe be babasooka wano kubanga abaana baabwe abagenda okusomera ku sente z'omuyi w'omusolo. Ekyo si kituufu. Era gavumenti tugisaba. Etunuulire era ekwate ensonga nga bwe zirina okuba. Waswa tubaddewo bulijjo ng'ensonga gavumenti na ekimenti abawalabu babonyaabonya abantu baffe. Lwaki ennyonyi size zaasoose? Lwaki tebaasoose kukkiriza? Simanyi.
Simani kwe chavude nani. Ochulida. Sote tuli basanyufu. Kwa update center mezo ipendi katu zikoberida. Ni yoke doku update zofu nazo na. Na te simani avude Sudan nini. Avude jini. Gundi. Europe. Bazabana babwe bagenda kusoma. Atenga basomera kusendeza gwanga. Abakola sendeze gwanga. Bibabana bagenda wa. Mubuwalabu. Okay. Kumambo te basomera yote. Baspendinga yo. Bulika sende kafu na akaza wanu. Asingo kuganyirwa yani. Muna Uganda. Yenu government. Nti omwana oyo asomesa abaana, omwana oyo azimba, omwana oyo alabirira mama we, omwana oyo akyusa community. Gavumenti bwe bate situkiddemu, etunula butunuzi bweti naye tunuulidde makampuni nedda. Makampuni nago tuline essaawa etugambira nti ate essaawa eno asinguza okubenefitinga mu baana bagenda ku kyeyo ye gavumenti si makampani. Ekyogeza makampani zigano. Nebegandi yagadde gazze kubadde lubaga mekigambo. Nti bana abaana ye business yamwe nga makampani. Kitegeza nao osanga bandi yagadde. Ne waliwo obunafu obukyali makati abo. Enembeera na makampani kati gajisuka. Tegajisobola. Tegajisobola. Kamp tuba saba. Gavumenti eremereddwa n'okukwata sente. Kampani zeziteekayo nga galanti. Baba we bwe balina okulabirira abantu abo. Baba we miliyoni ataano bwe bateekayo nga galanti gajiye abaana. Kwanga milioni ataano wozo osoko kuingiza na abaana bakuwa asatu ku tiketi ya jiji. Embeera eno ya COVID nti buli omu mwavu. Government wano wetwandijira bidendi temukoma kuwaana sente bankuba kyeyoze ba contributize wabula mubabeereramu. Abaana bali ku deportation centers amaze emyezi munana takolo mugamba wegulire tiketi. Sente saa weno ze mwapraising andi baku hata chakubili mkuingiza sente wa muba weko bakome weka. Okay. Ochimai nchibuli mwana ba musaba tiketi. Leo mtu wabande stranded ye mieze satu sende. Atebeleza wako huzo. Abana bana na tiketi mtu kenda bakule ya magazichi. Hati checho chengamba. Because nze feedback zedufuna. Nami zifuna nji. Abana baga tebayi na chi. Tebayi na sende za tiketi. Katatande wenyonyi I'm asking myself. Nyuweli na bichi. Katizi ha izo kula tiketi. Tebayi na sende za tiketi ya baba deba babereda mubebani. Ze company ziba tuwalibwe. Ze ziba de ziba babereda mkubanga nti baba demu business. Nti ajia kutuwa alona afune. Nina zote zichia atuwa labantu. Kana akasera government yeta goku design kubache. Yoba muagalo bate muagala. Wachi tiketi za njezemu kuzula zigule. Wachi liba kuwate sende. Company zize zisayongo musingo. Milioni ya tano bazidi ze company zi. Kubanga na ze saweno tuzitegera. Ntezili na sende. Baza abana. Okay. Ate ba consideringi bwe. Amawanga agabaddemu banafu abatulugunyizibwe banga dene. Toyinza kutandika kusitula nnyonyi n'otasokereyo. Okulekanga tolumirirwa banna Uganda. Kale, esonga tugitegedde bulungi nnyo kansubire bekikwata mu gavumenti bana abakigoberera because tekiri bulungi erina akatono. Feedbacks fe tuzifuna tubeere ku mitimbagano oluusi ba blog abatulubanga babeera mu kusaaga. But fe tusooka kufuna information ekwata kuki? Ku baana bano. Nzi nsoro kwanga mfune ebintu bitirivu nnyo okusinga omukungu wa gavumenti. So that is it. Tiwasemanira.